Abakyala balya nnyo. Abakyala babbi nnyo. Abakyala benzi nnyo. Abakyala batemu nnyo. Era abakyala babbeeyi nnyo okumumenteyininga ewaka. Ono ye Edemizaya. Omwana enzalo ekalangalo. Nannyini bwino. Abasajja bangi beekwasa obusongasonga. Abakyala balya nnyo. Nga bagamba abakyala babbi nnyo. Nga bagamba abakyala benzi nnyo. Era nga bagamba abakyala babbeeyi nnyo okulabirira. Amazima abakyala tebalya nnyo okusinga ffe abaami. Ife abaami oba abasajja tulya nnyo okusinga abakyala, kubanga ife abasajja tukola emirimu gy'amaanyi nnyo okusinga egy'abakyala. Ate nga buli muntu akimanyi nti amaanyi galeetebwa kulya. Gy'okoma okukola emirimu egy'amaanyi, omubiri gwo gye gukoma okubeera active mu bintu eby'enjawulo, mu sports, emirimu gy'okola, tulya nnyo okusinga abakyala. Naye abantu abamu balina mentality erowooza nti abakyala be batusinga okulya. Bannayuganda, njagala mbakakasa abasajja, ebyo mwekubya mizimu. Edemizaya, emmere gy'endya ekubisaamu emirundi ebiri eya mukyala wange gy'alya, ekitegeeza nze musinga okulya. Naye lwakuba nti abasajja abamu bafuta batya nti wadde abantu abamu babeera mu nsi z'e Bulaaya batambuddeko, wadde ensi ekuze, naye abantu bangi nnyo bakyali mu buli obuyisa bwabajjajjaffe. Okugeza nti bwagula hafu kiro oba kiro ya sukaali oba bwagula kureeti y'amagi n'agiteeka mu ffumbiro, alowooza ajja kutuula awo akube pulaani nti eyo kureeti gye ndeese ejja kumala ewaka omwezi mulamba, ng'ate mu butuufu kibeera tekisoboka, kubanga ewaka bwe mubeera nga waliwo abantu babiri oba mulina abaana, tomanya appetite y'abaana bali okwagala okulya amagi enejja ddi. Era ggwe olina okubakolera bajeti nti enkya mulye ku ggi, oba omukyalo gwe olina okumulagira nti lulinywa kasooda, kubanga oleese eccupa ya sooda oba oleese ebicupa bya juice ebikebe n'obiteeka mu firiji, kati ogenda okuva ku mulimu nga juice aweddewo oba nga sooda aweddewo. Olwo n'olyoka olowooza nti omukazi alya nnyo, so nga naawe olunaku luyinza okukya ku makya n'onywa pagundi namba eccupa namba ya sooda, naye kati omukazi naye akulangire. Ate njagala otunuulire omusajja wa eyo gy'oyita. Buli gye tutambulira tutambula tulya, tugenda mu McDonald's ne tugulaagula obuntuntu, tugulaagula bujuice juice. Naye abakyala abasinga obungi tebaagala kuliira mu makubo, oba okitegeera? Naye ffe abasajja tetuswala, buli gye tuyita tutambula tulya. Ekintu kino kifaananako ng'abasajja okufuka ku kkubo, nti ffe abasajja abasinga obungi tetuswala, oba okitegeera? Omusulo gukulumidde okyaba bukyama mu kasiko oba tawuni oba ki, naye omukazi kizibu nnyo okuddako olinga mu butuufu alinga bano ba Jennifer Fulufiga, oyo y'ayinza obutaswala. Naye ng'omukazi alimu ensa tasobola kufuka mu bantu, kyokka ng'ate naye muntu nga ggwe, kitegeeza nti okuswala kw'omukyalo obutasobola kufuka mu bantu kigendera mu bintu byonna ebirala ku mukyala. Omukyala abasinga obungi be bannannyini mpisa, be batusinga empisa ffe abasajja mu kulya. Ffe tusinga abakyala balya kitono nnyo. Mukubeera n'empisa embi ffe abasajja ffe tusinga. Naye osanga y'oli n'asiba omutima n'agamba nti omukazi alya nnyo. Wala yamungu nze kamba kakase nti ffe abasajja ffe tusinga okulya, lwakuba abasajja abamu bafuta. Ate era omwami ono okulowooza nti n'abakyala nti benzi nnyo, ekyo kya bulimba. Abasajja ffe tukyasinze okubeera abenzi. Oli ku omukyala mu nnyumba n'ogenda n'okuwa n'omukazi ebbali n'omwebakako, n'ogenda n'okuwa n'omulala, n'ogenda n'okuwa n'omulala. Olw'okuba nti ffe abasajja tuli bayaaye nnyo, olw'okuba nti ffe abasajja obwongo bwaffe bwaki bwa kibanda, tumanyi okubalansinga ebintu ebyo. Naye ye omukyala olw'okuba nti bo si bayaaye, si babbi naturally, bambi, kaakati ye oluba okufuna omuntu ebbali, trust me, mubeera mujja kumanya. Naye omukazi w'ategeerera nti omusajja ayenda, nga gwe omusajja waakeebaka ku bakazi abalinga 20
ataano. Kyokka ggwe omusajja kikutwalira olunaku lumu oba bbiri okumanya nti mukazi wo ayenda. Ekyo Mukama Katonda yakitonda mu bwongo bwabwe nga bo bunafunafu okusinga ku bwongo bwaffe obw'abasajja mu buli kimu. Ffe tuli gabbi, abakazi batya okubba. Tuli gayaaye, abakazi abasinga obungi batya okubeera abayaaye. Ky'ova olaba nga okufa abasajja tufa nnyo mangu okusinga abakyala, kuba abakyala babeera beegendereza nnyo. Tukitwale mu bintu by'okugula nziganya. Bw'obeera ng'ogula ekidduka ng'ogula emmotoka, ng'emmotoka eyo ebadde evugwa mukazi, trust me, ojja gisanga nga mpya, nga nnamu nnyo. Naye bw'ogula emmotoka ku musajja, trust me, ojja gitwala mu bamakanika, kuba omusajja agenda okutunda emmotoka nga maze gizuula mu mize. Naye omukazi asobola okuvuga emmotoka myaka egi nga tefangako, n'atuuka bukutuusi gikowa n'agamba kankyuse mu mmotoka. Naye ng'emmotoka ekyali nnamu, neffe abasajja tutunda bifu. Okumanya kwegamba ekyo kikulaga nti ffe abasajja tuli babbi nnyo mu buli ngeri, mu buli kintu kyonna. Era y'ensonga lwaki erimiza yanzi nkakasa nti ffe abasajja ffe tusinga obwenzi, era ffe abasajja ffe tusinga okulya ewaka, ne lwakuba abantu abamu bafuta. Oli najja n'agamba nti abakyala babbi nnyo, nti lwaki babbi? Omukyala ajja n'agamba mbu nno simanyi njagala kugenda kukola nviiri, enviiri za 15,000, kyokka ng'ate enviiri za 8,000. Yes, naye njagala weebuuzeemu, igwe bameka b'oli azaamaanyizza era bameka b'okumpanya? Omukyala naye akubazizza nga ggwe omwami omanyi waliwo abaami be bayita abafuta, ng'omwami okuvaako ennusu z'ekikumi okukiwa omukyala ajja kumulangira emyaka 10, naye ng'ate omusajja oyo ye yeebaka ku mukyala oyo. Oli najja n'agamba nti nze sisobola kuwasa kuba omukazi wa bbeeyi okulabirira. Teri kintu kiri cheap nga kulabirira mukyala waka, teri kintu kya bbeeyi ntono nga kulabirira mukyala waka. Sente ezigenda ku musajja yekka zirabirira abakyala babiri awaka. For example, mbagambye abasajja buli gye tutambulira, tutambula tulya, abasajja tutambulira mu kukwana, balirira airtime gw'oteeka ku ssimu yo, balirira sente z'oweereza bamalaaya mmeka. Oyinza okubeera n'omukyala ewaka naye ng'ebweru olinawo bamalaaya bana bonna obalabirira, bonna obawa sente zo. Naye kaakati ogamba otya omukyala akusabye okukola enviiri ez'20,000 oba kagomesi ak'5,000 n'ogamba nti omukyala wa bbeeyi nnyo, lwaki totunuulira sente z'oweereza nakatudde ow'ebbali? Yabeera atutta ebipapula, kyokka ng'ate ono owawaka yakwoleza, yagumidde ebizibu byo. Mubayita ababbi ku lw'okubanga abakyala bwe babeera baagala nnyo okumanya omwami wange kya bugagga ki ky'alina. Kituufu omukyala asaana akibuze kuba y'alina abaana bo. Igwe lwaki oyagala ebyobugagga obisirikire ng'ate omukyala oli bona ova mu nsi gw'ogenda okulekera omugugu ogw'okulerera abaana bo, era gw'ogenda okubeera ng'olekedde buli kika kya kizibu? Bw'olwala bamalaya ab'ebbali tebamanya. Kyentegeeza nti abakyala bano si babbi, wabula abakyala bano bali conscious, beebuuzaamu omusajja ono bw'akeera ku makya n'afa. Kituufu batuufu beebuuze, kuba ffe abasajja tukola ddate mungi abakyala bye batakola. Mbagereza mu kugula emmotoka, nti bw'obeera ng'ogenda okugula emmotoka n'ogigula ku mukazi ebeera mpya, neffe abasajja ebeera nfu, tuvuga speedi, we don't care, tumanyi kwegamba buli kintu kyonna nti tukisobola. Kitegeeza ezo ze risks era ezisinga okutwala obulamu bw'abasajja. Njagala mbakakase bannayuganda, basajja bannange, teri kintu kirungi mu nsi, teri kintu kikekkereza ssente, teri kintu kyeyagaza, teri kintu kiwa kitiibwa mu nsi nga kubeera na mukyala ewaka. Ate teri kintu kikumalako stress nga kubeera na mukyala waka. Mutwale ekyokulabirako ekya Edi Mezaaya. Bw'obeera ng'owasizza omukyala, obeera wa kitiibwa mu bantu gy'obeera ogenze, obeera wa buvunaanyizibwa. Kubanga abasajja gwe bayita omusajja nga Edi Mezaaya, oba otya nti mukyala wange n'agenda atya mu ffumbiro n'asanga nga teri sukaali, mukyala wange n'agenda atya okugula firiji n'asanga nga tetulina amunva, ye bannange bandeetera batya bbiiru ewaka n'ennemerera okusasula ne bantwala mu b'obuyinza, n'alabika nti eri mukyala wange okuswala okwo kukuleetera
okutakula obwongo n'oyiya nnyo olabe nga bbiiru bwe banaagireeta osobola okugisasula olabe nga firiji teggwamu byakunywa kuba abaana bajja kusaba eggi onjagala ontegeere ekyo kikuleetera okukulaakulana ogenda okulaba eyali agula eggi erimu ng'ogula kuleeti n'ebeerawo ate nga togikkiriza nakuggwawo ogenda okulaba mwali mulinnya bbaasi oba ovuga kagaaliko otambuza bigere ogira mukyala wange ono abakyala bano babeera munnaku temulowooza nti no olw'okusirika babeera basiru atunula bw'ati nalaba nga neiba avuga emmotoka takunyega na olujogerako nagamba tunagula tuligula nedda tukole naye nga ye muli kimuluma ate era abasajja abamu bafuta nnyo nti olusa mukyajja abeera n'emmotoka ewaka natakkiriza mukazi we kugivugamu oba kugiyiga neyeerabira nti bw'anaalwala neyeerabira nti abaana be banaayagala okugendako auto ye ng'ali bize abantu abamu bafuta bannayuganda njagala muntegere bulungi omukazi buli waabeera abeera alowooleza famire ye gy'alese mu nju kizibu nnyo okuddako mpozi nga bafuna kipompogoma kya mukazi omukazi ategeerekeka ng'owa edimizaaya tasobola kuva waka ng'alese tewali kyakulya nga tekiyidde tasobola ntunuulira omukyala wange tumanye okudde waka nga ffenna tukooye nze oluba okudda oluusi nentuukira mu buliri oba nze oluba okudda nentuukira mu fulasika kufuka kyayi oba nentuukira ku kompyuta yange naye iye oluba okudda atuukira mu ffumbiro n'amala otereereza byatereezezza nadda ku baana oluusi nze nno nga neebasa oba ndi ku ttivi ndaba oluba okugira bw'ati n'anaaza abaana alina okubawa ebyokulya ono akaaba ono akola bw'ati ebyo byonna byonna bikufuula omusajja ow'obuvunaanyizibwa ne famire omukyala gy'ava abantu abasinga obungi muli bafuta nti ennaku enkulu zituuka ne mugamba bannange omukyala gye ngenda okugyegye namuwasa abazadde be nina obaweereza ebyokulya biki kituufu kubanga olina omwana waabwe olina obaweereza ebyokulya kubanga omwana waabwe yakuba facilities n'osobola okubeera ng'oli mulamu n'ogenda okunoonya ssente nga weeyagala naye abasinga obungi ebyo byonna mubiteeka ku bakyala nti omukyala wa bbeeyi igwe mukyala wa bbeeyi abeewammwe abaakuzaala tobaweereza byakulya enewe yembuuza ki mulimu abasajja mulimu abantu ye nga muzadde wuwe alinga eyaleeta sitaani ku nsi nga talina kantu nakamu ka yali amuwadde abantu abamu bamanyi okwekwasa ffe munnange waffe taata ffe tulina ssente waffe tuli bagagga taata wo ne baaba alina buwumbi ayagala okufunayo ekinusu ekiva mu mwana we ayagala atirisi olunaku lwomu omugulireyo akasimu omugulire okupeya yengatto ebyo saagala weconsoling kitegeeza bwoba obikolera omuzadde akuzaala gwe omusajja n'omukyala muchansi obimukolere kuba naye bo baazaala omwana waabwe wali tosobola kubeerawo wekka n'omuleeta lwakuba mulimu w'abasajja n'atuuka mu myaka n'okutuuka n'okukaddiwa ye ng'agamba sisobola kuwasa ye bannange nereerejja ki nga mulinga abatalaba nti ennaku zino abavubuka oba abasajja kati banoonya bakyala balina ssente bafumbirwe abakyala babawase era musibe mubalaba babakuba embaga ono n'amugoba ono n'amugoba oba kitegeera oli n'awasa ono n'akola bw'ati boba abasajja bakukera ku makya kukuba bikalu kakati y'oyo gw'ojja okusanga nga tasobola nakwesasulira kaluumu mwasula abasajja abataswala emmotoka otuddemu ya mukyala ennyumba osulamu ya mukyala omukyala yeyakuleeta e bulaaya omukyala yakuliisa omukyala yakuwadde empapula ya rabbi eggwe kintu kimu bulamu ky'osobola okukolera omukyala essajja ne litafaayo okufunamu kafansonyi nti bannange omukyala ono anjooze kubanga omukyala akwata atya ssente azikuwe mbu ogenda oyanjule waliwo abasajja nga ye buli kintu kyonna ekirabirira abaana be kiva mu famire ye kiva mu bazadde be gye bali ebimpempe ebimpemempeme agantuntu agatulituli agaliawo agapompogoma nga ye omwana we ne bamugoba fizi omusajja tafaayo tatya tafuna nsonyi n'akwata akasimu n'akubira nnyina maama muzukulu we baamugobye maama muzukulu we yalwadde omusujja maama eno kakati muzukulu we baddamu ng'ennaku z'omwezi bwe bati nga akubira bazadde be ababuulira ensonga ezikwata ku baana be bamuwe obuyambi ebisajjasajja bwe bitumu ebiri kati ng'oyo ayinza kwogera nsonga ki ate abasajja bwe bati abawuza abakazi balya nnyo sisobola kuwasa abakazi babbeeyi abakazi babbi be ba pretenders namba emu babeera smart nnyo bw'omusanga mu kkubo nzogamba nange ndaba omusajja beeyogeza enzungu
babera n'ebiseera bingi abeera mu ndabirwamu n'agula buli kizigo ekirongoosa olususu omukyala bye yandikoze ne kaakati Eddie Muzaaya nze ebiseera mbeera mbirina Eddie Muzaaya bwe nali sinaba kubeera nze na muntu nga sinaba kufuna leeta nabeera nga nzekka mu nnyumba yange nga mulimu ebintu byonna byakunkumula lilla agakatuna mu ggulu naye kati okuva linafuna leeta siina kintu nakimu mu nnyumba yange kyakunkumula nyambala engoye empya tulina linnyambala za kunkumula emmotoka nvuga mpya tulina lisirina na mmotoka nga mbeera omu ebyokulya firi tulina lingangula bukuota bw'amagi buno bubeera amagi mukaaga mukaaga naye kati ogula ku kuleeti neggwawo n'ogula endala buli nali mmanyi n'okweka nga sirina sukaali kati sukaali tasobola kuggwawo olina okwambaza abaana bo mu mbeera eyeeyagaza balina okulya kye baagala osasula bbiru zo mu ttayimu ate ekirala omukyala wa kitiibwa aweesa ekitiibwa waka ku kikumi osangako omusajja omu omulongoofu 99 gonna gafu gabeera galowooza kwenda galowooza kubba galowooza bintu byakisimu omukyala alowooza makaage ky'ova olaba nga kizibu nnyo okusanga omukyala azadde abaana n'abaleka mu maka naye abasajja bameka abaleka abaana baabwe olufunisa abakazi embuto n'adduka n'afuna omulala bw'azaala abaana wano bangi babaleka mu mayumba n'agenda te n'afuna nakiyombekedde musiba mulaba agavubuka ennaku zino basiba bagakuba embaga Beko na bongo banya mo kena na mo spa Dembe na sembe tenga na nyana wa spa Thank you.
bulwadde ndiba kumpi kakube kukanze ndiba naawe n'omutima gwange gukira kugwe mukwano gw'omulungi asinga ab'enkwana mbiri bagamba okusiba mu kuwatanya mba mu masanya ate ng'omutima gwange guyita naawe buli kikutukako osiba ne kugwe jangu gende osiba mukwano otuula wenja okwateko teweewa banafu kubanga mu nsibo buli kisanyusa kikibanyumira kkiriza wesirimba mu kukola Umuulide Eddie Mizaya, utawani wa Alice na Kakande, Bawarita, Tata Jade, Tata Vilemba, Mugatari Kosino.